Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri afuluma olubiri lwe okwolekera olubiri lwe Mmengo okusimbula emisinde gy'amazaalibwa ge. Mu kkubo empologoma mweyise bakira abantu be bamuwubirako ng'akabonerako okulaga essanyu okulaba ku mutanda. Zibadde zikunukkiriza okuwera essaawa emu n'ekitundu kanaatuuka mu lubiri okusimbula emisinde era abantu olutegedde nti Nnamunswa atuuse emizira enduulu ne bivuga ng'abadde ne Nnaabagereka Silivia Nagginda n'abaana b'engoma. Kiro wa Buganda omutanda atuuse! Omutanda atuuse! Ssaabasajja asiimye n'awuubirako ku bantu obwedda abamulindiridde okusimbula abatandika emisinde mu mitendera egy'enjawulo wansi w'omulamwa ogw'okulwanyisa akawuka ka Mukenenya ng'abasajja be basaale. Abasimbudde kilomita 5 nazo omutanda azisimbudde kati ndozaawo ffenna. Mu bubaka bw'empalabwa eragidde abantu okujjumbira emisinde ko n'enteekateeka bwe ziti okusobola okulwanyisa akawuka ka Mukenenya kosa n'okujjanjaba abo abalina akawuka kano. Njagala okubeebaza olw'okufuna obudde okujja ku misinde gino. Nemugumira enkuba n'ebizibu binaabe byonna kintu kya kitiibwa nnyo. Olutalo lwa siriri lukulu nnyo. Twagala abantu baffe babeere nga balamu nga bamanyi engeri gye basobola okwekuuma n'okulabirabya enganda zaabwe bannaabwe nga balina obulwadde buno. Noolwekyo guno omukolo mukulu nnyo. Emabekaawo bantegeeza nti rani afafeeno eno eri kumpi okufuuka ezimu ku mbire ezisinga okuba n'ekitiibwa mu nsi yonna, nga kyekitegeeza nti tujja kuba nga tuli wamu n'embire ezibeerawo mu bibuga nga New York, nga London, nga zuuli n'ebifo ebirala ebinene mu nsi yonna. Noolwekyo mbasaba nti tugende maaso nga tweyongera obungi nga tukola ku nsonga ez'obulwadde obwa siriimu. Nziramu okubeebaza mwebale nnyo okujja Katonda abakuume. Ssaabasajja oluvannyuma asimbudde emisinde wakati mu mizira era asoose kusimbula badduse obuwanvu bwa kilomita 21 nazzaako abadduse kilomita 10 kona abadduse kilomita 5 ng'omudduse omukulu abadde omulangira David Kintu Wasajja. Kati kitutte emyaka 10 ng'emisinde gy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka giddukibwa wansi w'emiramwa egy'enjawulo, ng'omwaka guno Ssaabasajja Kabaka yasiima emisinde gino giddukibwe wansi w'omulamwa ogw'okulwanyisa akawuka ka Mukenenya ng'abasajja be basaali.
Bwacho Ssaabasajja Kabaka era yasiima emisinde gino giddukiwe n'omwaka ogujja wansi w'omulama gwe gumu okutuuka ku mwaka gwa 2026 nga tudduka okulaba nga tulwanyisa akawuka ka Mukenenya nga abasajja be basaale. Ekiruubirirwa kwe kulaba nti 2023 w'anaatuukira nga akawuka ka Mukenenya kafuuse lufumo wano mu Uganda ne mu nsi yonna okutwaliza awamu. Nze Hasif Ssekiwunga, BBS Terefayina, wano mu Lubiri e Mmengo.